Oyinzo tuka kasa tulaba nti omwami wa yagala kusaddaka. Obunkenke bwe ndiko n'obunkenke bwantaddeko nga nnoonya tebwe banoonya omukazi. Si nze mukazi asoose mu maka ge. Bangi bazze bagenze atabanoonya nga bwanoonya. Question mark eri awo. Ebintu ebyo tebyali bituufu. Era nsooka kwetondera famire yange. Famire ya bba wange nga njagala bategeeza neera nate omulundi omulala mu kamera nti ebintu bye nayogera tebyali bituufu. Kati singa ebintu binaakusaddaaka ate nga tulinayo totidde. Neewaayo oba kufa kufa kati ku luno kanfe ng'amanyi. Kubanga nakabira ne mu kamera. Nakabirako mu kamera nga mu butuufu nange nkirabira ddala nti kye njogera tekiriiyo. Kyekintu ekyankaabya era abalabi bayinza okwebuuza nti omukazi ono yali akaabalabika yalina obulumi nedda. Ekintu ekyankaabya nti nalabira ddala nti nnimba n'omuntu gwe ndiko muwaayiriza. Kati waaliwo mabegako awo nga sinaba kudde waka. Omwami wange yagenda n'akwata kavidiyo k'omwana waffe eyafa. N'akateeka ku TikTok. Yakakwata ati? Yakateeka ku TikTok kavidiyo kale. Ekifaananyi? Kyali kifaananyi kale waliwo obulumi biki biki bwe bityo. Kati we bayogerera nti we bambuuliza ekibuuzo nti ye yasaddaaka n'omwana wammwe. Akantu ako we kaaviirayo nti vidiyo egyo twali tugirabye ffenna nange kwe kukkiriza naye nga embeera eyaliwo omwana waffe ng'afa ngimanyi. Mukyala eyantuukiridde ne tumukolako emboozi ng'agamba mukyala wo naye ng'agamba oyagala kumusaddaaka. Omuyina essaawa eno kati olinayo? Yagenze ssaawa ndowooza nga ssaawa zibadde nga 8:00-7:00. Era ye ensonga lwaki nkukubidde kuba sikumanyi. Olowooza lwaki mukyala wo yalituuse okutemaggulako eggamba eddene bwe rityo? Kye nsaba ogenda kunsindikira ku maloboozi ago kuba ebiseera ebisinga tukola emirimu gino. Abannaffe abamu bayinza olowooza tubalwana so nina okuba n'obujulizi. Amaloboozi ngalina okugyako ag'omukyala ng'ayogera nabaawo simanyi oba ye abalikoodinga. Gonna g'olina kasaba nga bakusaba ssente yebera blackmail guba musango. Ssente bazisaba? Wazibawa? Bazisaba. Saabawa. Yasooka n'asaba Adamu oyo Adamu yasooka n'asaba 3,000,000 ate passport n'endagamuntu y'omukazi. Kati ngendo kinoonyereza nga omukazi tafunangako visa yansi yonna. Kati ne ngamba ate bamufuwa batya tiketi neeraba nga tekiriiyo n'omukazi n'agamba tekisoboka kubanga nze ebintu yabigobangako ng'ayogera nange nze mbadde soogera naye. Ekyo ne nkibuuka bwe nakibuuka ne bateekawo akaviiri eyo. Vidiyo bwe nabakubira ne baasabye obukadde bubiri okugiggyayo. Ogambye Fred? Ye Fred muvubuka bamuyita Fred n'essimu ze zibeerako okwo kubeera ku YouTube chano yo kweziri kubayira kwenna gyessimu okumukubira. Ye Fred simanyi gundi ye bagiyita Icon Media chano ye bagiyita Icon Media naye ng'ali mu bende yabeera era naye eddoboozi lye ndirina nga eddoboozi lye omukakyala ye yayogera naye nga nnyamba n'abanga yalikodinga amaloboozi ge ng'amusaba ssente miliyoni emu ku linki y'emboozi eyo saati njigattamu wano eno nga tukola kale tweyanziza ssebo kati ensonga zino omukyala alo esebo ensonga zino omukyala adda azze wano ku da final channel akwetondere ne famire mu lwatu so nange ngenda ziteekayo wadde weekaanyiza amawulire naye engedi kati ye gy'agamba nti yayonoonera mawulire alina okudda mawulire era atereeze banaabaawo kyonna ekyeddaakisiza tujja kuba tukuwuliza.
Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno kulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza na bapangisa obukulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M. Oba 0705-9-93. Tufuna ku WhatsApp +9-3-3-8-8-5-9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikuliniyo enaku nga bbiri eziweddeko nakubira esimu nikugamba nti n'ebintu bye mwali mugenda teeka ku social media temubisaako iye kubanga embeera ye yaliwo mwamwagireetawo teyali nze yanze kye nali njagala kyali kitono naye kati essaawa zino we bituuse nze nyina nze nfunye obuzibu ng'omuntu sikyasobola kukeera ku makya oba neŋŋamba nti mbeko kye mbikkirira oba nkole ntya ekituufu ky'omwandeetera obuzibu ate nengezaako okugamba tewanzikiririzamu oba tewampuliriza ne mugenda mu maaso ne muteeka ebintu ku YouTube essaawa zino Hello? Okay, katutandikira awo. Final channel B in the no. Nga bulijjo tubeerawo kubanga tubawa updates ez'enjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda ne mu nsi yonna. Olunaku olwaleero tulina omukyala eyeekubidde omulanga nga amawulire gamufuukidde ekizibu gamenyeemenye famire ye famire ya bbaawe naye kennyini obulamu bwe ne bukyuka mu ngeri emu oba endala njogera okubajjukiza tubatuusibako Almutawa Enterprises Uganda Limited bakafuluba real estate business mu ggwanga Uganda abasangibwa Nansana just opposite Hotel Ivory enamba y'essimu eyo ogiraba gwayagala ogende Canada naffe ne tukugamba nti nno otambula ne bannaffe aba African Canadian Convention presents a global conference on mental resilience, substance abuse, addiction, n'ebirala webityo nga bw'olaba endagirira awo atambula ne bannaffe abo gwayagala ogende Canada enamba y'essimu ogiraba. Haji Yasin Kiza musomi wa dduwa era gwalina ebizibu eby'enjawulo osobola omukoonako ne mwogeramu n'olaba kikyayinza okubeera ng'akukolera. Nyabo, saba obuuze ku bakulaba ku da final channel. Abandaba ku mukutu guno eno. Naye ojja kwogerako nnyo. Edoboozi kwe litres. Okay. Abandaba ku mukutu guno kwa da final channel. Babuuzaako kimwasiirye mutya. Ndowooza kati buli lw'olaba kamera weeraliikirira kuba wenna nkulaba oli ku bunkenke. Kiki? Simanyi nze siri muntu wa kamera kale era saabimanyiira. Newe wa social media toyina gyonsanga. Naye kino kyanguddeko simanyi. Kyakuguddeko ekibambulira. Yesebo. Soko obulira abakulaba gwani amanyago? Amanya gange ampita Asima Patience. Ali mukyala munyankole? Yesebo. Asima Patience. Lwaki aba banyankole baagala nnyo Patience? Nange simanyi. Bagumiikiriza? Nagenda okukula nga ly'erinnya lyange. Okay, kati byatandise bitya? Kubanze wanoonyeza
weekubira omulanga, bakusaba ssente, bakwogeza ebintu mu kamera, obulamu bwo bukyuse. Ebintu bino byatandika bitya, Asima? Ebintu bino, era okuyingira mu bintu bino, obuzibu nabujja ku mbeera nti nali njagala genda bweru. Ninsanga nga ngudde mu kintu kino ate nga sikyetegekedde. Wali njagala genda bweru? Nali njagala genda bweru. Kukola? Kukola. Kati ate otuuka otya okubeera nga nze emboozi gye nalaba ku mutimbagano, oba ekwogezaako akanaginagi, eri yagamba nti bbaawo yasaddaaka omwana, ate naawe ayagala kusaddaaka odduse lwa bulamu bwo, ate kati wano ngamba wali oyagala genda bweru. Byatandika bitya ate okuyingira mu kusaddaaka? Nali njagala genda bweru. Abantu be naddukiramu nga njagala bannyambeko batambuze ebintu byange ngende ebweru, neŋŋenda otuuka ekiseera nga tebakyasobola oba kweyongerayo oba kubako kye bannyamba, kubanga bba wange yali atambudde ng'amakubo gonna agazibye nga sikyayina gye ndaga. Kubanga ŋŋenda kuva ewa bba wange naddukayo obuddusi ne mbaddukiramu. Njagala abanyambe naye ng'amakubo mazibe. Ng'amakubo mazibe mu ngeri ki? Naddala awo nga ku Interpol we tufunira ebbaluwa ezo ezitukkiriza okufuluma. Awo we yateeka agundi. Ne bagamba nti ono mukyala wange. Nansibira awo nga sirina gye ndaga. Ewaava obuzibu buno bwonna. Okay. Kati aha otuuka otya okurikoodinga vidiyo ate muwaayiriza bino byonna? Oba eyogera bino simanyi kuba kati gwe waŋŋambye oyagala bimenyawo. Ekitegeeza wali owaayiriza, saagala atulaba agambe nti ate nsaza omusango nti owaayiriza, gwe waŋŋambye oyagala bimenyawo bikufuukidde ekizibu. Ekitegeeza tebyali bituufu. Byo byali bituufu, tebyali bituufu? Ebintu ebyo tebyali bituufu. Era nsooka kwetondera famire yange, famire ya bba wange, nga njagala bategeeza neera nate omulundi omulala mu kamera nti ebintu bye nayogera tebyali bituufu. Wabula ebintu ebyo nabyogera nga njagala kuyisaawo kiri oba omuntu eyali antadde mu sisitimu eyo nga ayagala tumenyewo kiri, omusajja amakubo agate ŋŋende. Y'ensonga lwaki twayogera ebintu ebyo naye nga ebintu si bituufu. Kati bitandika bitya? Kuba tulaba lwaleero ayinza okuba teyalaba mboozi erigimalayo. Byatandika bitya okubeera nga mutuuka kugamba nti katukole vidiyo tuwaayirize kino era tugenda funamu kino? Kati embeera eyo yava nti wenakomawo omu maka gange ewa bba wange, bba wange nanteekako embeera nti ye okutereera omutima oba okkakkana nga paasipooti yange agirabako wali ku mmeeza. Nali sirina buzibu mu ekyo kubanga nali nkitadde nakivuddemu. Kati awo we waava obuzibu naŋŋamba tugende tukime ebintu ebyo, naye nali sikiraba bubi nze kubanga nali nkivuddemu nga we nkugambye. Nga tuli ne tugenda okutuuka ku musajja eyali alina paasipooti yange gwe bayita Adamu nga paasipooti agiremera, aŋŋamba nti noomanyi ateekawo embeera awo nti abantu b'obadde ogenda nabo bali mu kugenda era mu wiiki ejja bagenda. Kati gwe essaawa zino weekuba oli mu mbeera, bakutaddeko embeera weekube ate obiveemu. Kooye kati nkole ntya? Kwe kuteekawo emboozi eyo njogere tumenyewo buli kimu, omusajja tumwekutuleko tuyiseewo embeera eyaffe. Adamu y'ani? Omusajja oyo era abeera wa? Nakwasa ebiwandiiko byange era yali ayagala kunkukusa kuntwala bweru. Asangibwa mu kitundu kye bayita Mubende, mu disitulikiti y'e Mubende. Mubende. Adamu gy'abeera ayina kampuni? Ebyo sijja kulimba, sibimanyi. Gwe wamumanya otya nti Adamu atwala abantu ebweru? Kubanga abasinga okugenda ebweru agamba nayitidde mu kampani egundi. Gwe Adamu ng'omuwa paasipooti yo
obanga omuwe biwandiiko byakuyamba ogenda ebeera bakusuubiza yakugamba agenda kutwala atya anti kakati ebisingawo sibimanyi naye nze yankakasa nti ye ayina engeri gy'asobola okikola antwala ebirala saaya mubuuza oba kumanya Adamu omumanyi otya Adamu mukwano gwange kubanga twasoma fenna mwasoma naye obbi Sebo. Kati odduka ewa bbaawo ogenda wa obbi nga kikangamu obbi mwalinamu enkolagano edda oba kuba nze oŋŋamba nti oddusa ate ogenze wa obbi bagenda kumanya obbi sitole kiwagwani kye kigenda mu maaso edda Adamu mufumbo Sebo. Nga bw'okirowoozezza si bwe kiri nanze ndowooza mangu edda kati nga wandibadde awo oli najja nti munafunye obuzibu bwe buti naye nsaba onnyambe mbeereko ewuwo akabanga bwe kati ate ng'oba ku kintu kino wekiti nga we nali ŋenda ebweru nti ŋŋenda bweru biki biki naŋŋamba aha otuuse ku muntu ki omutuufu kubanga nange kennyini nsobola okuyambako n'okola ki n'ogenda kati wadamu watuukayo ogenzeeyo weekubidde omulanga ki ekikuddusiza ewaka nsonga kize wali owaadamu kuba wemmanya nti oli mufumbo wadde oli ogi olina okunnyinyonnyola ekimbeeza wano ekikuleese ewange nkuwa obuddamu nsonga ki kakati wenatuukayo namunnyonnyola manyi obufumbo buno bubeeramu ebikko obufumbo si bwangu bubeeramu ebiwonvu si bwangu nze mbadde wange kumala emyaka kumi nga sikola era nga nze omukyala sirina kyendagawo nti ki kino kye nnina nga gye buliva ne gye bulaga nga ntunula mu maaso eyo ndibeerawo ntya naye nkale nga njagala ŋŋende nkole nzimbeyo ku mayumba gange oba ngaago newe naaba nga sikoze bizinesi nti njakeera ŋŋende nkole newe naaba ntaddeyo amayumba gange manya nti ngajja kuba gannyamba nga nze omukyala nga seesibye ku bintu by'omusajja nti gwe neemaliddemu we namunnyonnyola mu mbeera eyo naŋŋamba oli mutuufu kikumi ku kinnaakyo tugende mu maaso mulina abaana bameka tulina abaana babiri abaana babiri mu bufumbo bwamu obwo gye wadduka kati wasoma ki nze saasoma saasoma kinene kiri awo naye nga nagendayoko nti madde neebuuza lwaki omaze emyaka kkumi nga tokola so nosalawo n'obeera housewife ewaka n'omwami wo ng'oli mu maka gammwe temupangisa olina n'abaana babiri ate n'osalawo nti odduke ogaveemu amaka ate ogenda okole ofune amaka kale ensonga yo osobola ogiwulira nti omukyala naye aba agalayo akasente ng'akakenga omuntu kati Adamu akugamba ky'osazeewo kituufu agamba ky'osazeewo kyekyo kye tulina okugenda nakyo kubanga ky'oyagala kati ne tusalawo ensonga zaffe ne tuzitambuza ne zigenda amaaso mu kugenda wano wali owuliddeko bbaawo nti oyagala kugenda bweru nali sobola mugamba kubanga nali nkimanyi kikumi ku kinnaakyo tasobola kukkiriza anjagala mubuleko bwe ntyo kati wova ew'omusajja otuukira wa enava ew'omusajja nagenda saagenda waka kuba nali mmanyi weŋŋenda ewaka era bajja kunsangayo baawo ajja kunoonya kitereza baawo akwagala anjagala okay nagenda ŋŋenda mu disitulikiti y'e Mubende waliyo omukwano gwange ayina maka yali kubanga namanya nti wenziriku yanja funayo obuddamu mbeere ebbanga yona lyenaabanga ngumiikiriza ebintu byange we linaaba lituuse ŋŋende omusajja oyo bamuyita Adamu abeera Mubende ayina famire ye ayina omukyala kale benabeeramu twabeeranga mu nyumba abantu basatu omukyala yakumanyi amanyi akumanya atya omukyala
naye mukyala naye yennyini tuveera ku kyalo kye kimu bonna bava ku kyalo kye kimu bonna beewasanga bo baliva ku kyalo kimu bonna bembalala bava ntungamu ntungamu okay tomukyala akumanyi era atasuubira nti baleese mujjawe Because waliwo omukyala okubeera mu maka ge na omusajja ono ayinza okwagala tufumbe babiri ekyo yali tasobola kisuubiriza kubanga yali amanyi era nga nange mbamanyi okay wabeerawo bbanga kyawo nabaarawo emyezi egyali ebiri myezi ebiri nga bawa owulira nti bawa akunoonya yonna gy'oli ng'owulizaayo kuba omuntu waaba yeekwese aba awuliriza naye ateekayo kozi sigino n'agamba kiki ekitambula eyo ekituufu bba wange ye yali anoonya yali anoonya era nakimanya kubanga yateekako n'ebirango ku tivi kale wulira omukwano ne bakuteeka ku tivi nti alabyeko kwani wagambye ku patience nti kati awo tokuba muleete ensonyiwa ezankwatira nempulanga penyingidde kamera buto olwo lwe nayingira embeera eyo soka leke oba otudde awo ng'olaba ekirango ku tivi nti omukyala patience biki yabuzeewo tumunoonya amulabako tokuba simulalu simulalu tokuba simulalu tokuba wabula tumwetaaga awo wonna tewabuuzaako lwaki bakulanga Tresi baali bakulanzeeko mu ggwanga lyonna akalango ne kakuba kampuni ziranga byamaguzi ono balanga wa mukwano bamunoonya awo nga tofunamu nti naye omusajja ono anjagala nali nkimanyi kyakwagala okugenda sigamba nti naye ngenda mwekwekako bbanga lyonna wali oyagala otuuka eri nze nali njagala mala otuukiza ekinyusi kyange then munoonyeko kubanga olredi nali nkimanyi era tulina abaana tulina famire nali nkimanyi naye nga nali njagala sooka kuyitawo wali osooka osayininga emyaka ebiri omanye abawalabu abo badombeza nnyo bannyinaffe era ennaku zino omunayuganda w'abaana ba anobeera ku kyeyo si bwe kiri bino bye mwano banga ne mudda ewaka kati omunayuganda era oba otonya omuntu ataano oba obulungi paasipooti buwalabu myaka ebiri ekiyumba kimala mukuba n'alyoka akomawo si bino byagamba nti bakukime kati gw'olaba akalango ku tivi banoonya n'ensiima patience ndaba akalango banoonya era olwedde nali nkimanyi nti ajja kunoonya naye nafuba okwekweka kati omanyi abawulira ennugu ababeera kuno aba it will end in tears gwe bakunoonya abo abasajja nga n'omala weebuuza akola bukozi nkuwonye kati gwe bakunoonya yisi wa mmango tugende mu maaso kati bakunoonyeza bannoonyeza bamala okunoonya naye nga sinatuukiriza kigendererwa kyange nasaba oba wayitawo omwezi nga gumu mu maaso awo nda okulaba byensindiikiriza tebigenda nenkwata ekkubo n'enzira ewaffe n'oddayo wabbaawo nenzira ewaffe ewaka gye banzaala wadda nawaka gye bakuzaala kubanga n'abazadde nabo baali banoonyeza ebbanga okay nabo nga banoonya ate ng'omutima gubaluma bubi nnyo ate nga muli kinnuma ngamba lwaki kiri bwe kiti ka ŋŋende waka naye olaba ebizibu bye waleeta otadde omusajja mu buzibu abazadde bamubuuza muwala waabwe nabo beekwese kuba omanyi woonaogera bajja mugamba ali wano kati ekitegeeza omusajja famire yo senga yali singuminkiriza omusajja yandibadde mu kkomera okay ebyo byonna tewabirowooza ng'otandika omuzannyo gwo nti omusajja oyo yandibadde mu kkomera taata w'abaana bo nga famire yo emusibye nti nno wabula kuba tulabyeko amawulire wano abantu nti oli yabula ne bamala emyaka mukaaga muntu ali mu kkomera mbw ate wuno yalabise mulamu okitegeera si eyo yali ensobi famire ali siwandigibiddeko kati kale famire ozeeyo ewa famire we nakomawo ewaka omwami ne bamukubira yajja lubaluba nankima ne nkomawo ewaka e Kampala kati we nakomawo
waise onga wikemu na inga wena gamenti passporti yangi nevi nkwata kona limbire seri omwami ngo kwagaloka kana bulungi ngayagala birabe waikuchi meza tugenda tuchime ebintu ebyo nayo lwatuukayo atawo embeera we yakaluubiira n'okutuuka okuddamu etegeeza okomawo ng'ovudde wano bakwano bo ogenda omwa ewamu ewaka kati wotuuka ewaka omwami bamukubira akukima bamukubira nga nkima kati ewaka bwobagamba otya saagala kulekayo enestone antan ewaka otuukayo bagamba ha ewaka we natuukayo empanyonyola gye nali era nga famire eyo bagimanyi kati bo tebakitwala nnyo nga kikulu naye banenya lwaki mbula ebbanga eryo lyonna nga soogera oba nga sibategeeza bo nga bo banenya era nekyo banyiga nnyo ensonga zaali zakubuuza era n'obagamba oyagala genda kubaako kye weekolera nakibagamba era nakibanyonyola ne bakitegeera mumbeera eyo era tebansapootinga kubanga baŋŋamba oli mufumbo oli mufumbo yogenda okunoonya obirina kuba era temupangisa bobwe bati obo baŋŋamba okay kati omwami naye n'aba najja n'akunoonya najja nankima nakukima netukomawo ewaka waisewo nga wiikemu yabaddemu babbiri sikyabijjukira bulungi nnyo naye naŋŋamba nti njagala bintu ebyo bibeere wano njagala passipooti awe wava obuzibu buno bwonna kati mukujagala passipooti jjukira wagiresewa mubende ogenda emubende okima passipooti wagenda wekka mwagenda mutya twagenda fenna n'omwami omwami aha wetwagenda omwami gwe nali mpadde passipooti oyo omwami Adamu n'atuuka ensonga n'azikalubya azikalubya atya nga atoze n'omwami wo akulaba ŋŋamba nti n'omanyite obadde ogendagenda mu wiiki ejja naye obuzibu obuliwo kati saawa zino bakubye akalimi oyagala kukola ki kugenda n'omusajja ebintu byo mbikuwe lwaki tetuteekawo mbeera ereetera okuba nti omusajja oyo akuvaako tegeeza Adamu ye tayagala obe mufumbo n'ebbaawo kati ye Adamu kyeyali afa kyeyali ayagala nga wenkugambye nti yali mubi nebyokutwala abantu ebweru yayagala kukola sente tenkitegeera luvannyuma omuntu gw'owaayo n'agenda ofuna sente obanga gw'otunze nze nalowooza nti anumirirwa mu kusooka naye ngenda okizuula nti ate ye yali mukozi wa sente okay kati akalimi akakuba nga ŋŋamba omanyi kyetugenda okukola njagala nkuyambe nti kalesebo naŋŋamba ono omusajja olwo tuzze tuli wali eri tumuteeze naye we twasanga taliiwo mu mbeera eyo neŋŋenda omukyala we netumukubira essimu twamukubira essimu naŋŋamba nti ndi mukujja naye nkyaliko walako naye oyagala nkuyambe ko yeye nange njagala era onnyambe ekituufu kyo sijja kulimba naliko puresha za mirundi ebiri gye navudde passipooti yeetaagibwa nalindeseyo n'engoye zange bwe natuuka nensanga ng'engoye bazitegese kabaaga kange nga bakampa bagamba kati ekirala ki kooyena nti n'ebiwandiiko mbadde mbyagala kati nze ŋŋanze we nasaba ebiwandiiko yama nti kaweddemu famire yo teyagala ogende ku kyeyo eyiyo eri gye bakuzaala n'omwami wo tayagala ogende ku kyeyo gwe wali oyagala genda ku kyeyo naye baana abavunaanyizibwako bakunnyonnyodde mbu togenda kati naŋŋamba nti omanyi kyetugenda okukola okuva mu bino olwo nno omanyi nti nza ntaasa tubiveemu ŋŋamba ŋŋenda kukuyitira owa mawulire wemala okumuyita tutiisetiise omusajja oyo akuveeko kumbe kyebandeetera nze sikola ki sikitegeera bakugamba bagenda mutiisatiisa batya bagenda mutiisatiisa tukwate akatambi wetumala okukakwata akatambi bakamulage bwe bamala okukamulaga then atye
kumbere eyo akore ki anesonyiwe akatambi nga mugenda kakwatanga kagamba ki katinze ebyakatambi navawo nga kale yangamba nti njagala oyogere buli kimu oyogere nti bawanga saddaaka abantu bawange ayagala kunsaddaaka era ayagala kunzita ensonga lwaki ndi kumuddukako era njagala wanamawulire mu nnyambe kati wanaalaba akatambi ako agenda kwesonyiwa kuti bawono wakabeera naye emyaka 10 esebo gwe bakugamba ogambe nti asaddaaka abantu mu bbanga eryo yali akasaddaaka bameka mu myaka egy' 10 nti embeera eyaliwo nze bangamba yakutiisatiisa okay. Adamu kenyini yangamba okuyita okugenda okuleeta owamawulire okutuuka awo ate owamawulire amanyi sitoori yonna sinaba kwogera naye kubanga simumanyi nsanga sitoori amanyi era nze okutuuka okudda mu kamera nze tebambulifingako nti oba ogenda kukola bwoti kyebintu kyebangamba bangamba nti kyebakubuuza kyoba oddamu kakati ne ntuuka okutuuka mu mawulire ku lw'embeera eyo nga balibo bennyini nga Adamu yankozeseza ensobi n'aŋŋamba nti yogera bw'oti ne bw'oti ne bw'oti omuntu atulaba ayagala kumanya bibuuzo bibuuzo ki ebyo bye baakubuuza byojjukira ebyavaako obuzibu bakubuuza batya ebintu ebyasinga okunnuma kubanga nakabira ne mukamera nakabirako mukamera nga mu butuufu nange nkirabira ddala nti kyenjogera tekiriiyo kyekintu ekyankaabya era abalabi bayinza okwebuuza nti omukazi ono yali akaabalabika yalina obulumi nedda ekintu ekyankaabya nti nalabira ddala nti nnimba n'omuntu gwe ndiko muwaayiriza kati waaliwo mabegako awo nga sinaba kudde waka omwami wange yagenda n'akwata kavidiyo k'omwana waffe eyafa n'akateeka ku TikTok yakakwata atya yakateeka ku TikTok kavidiyo kale ekifaananyi kyali kifaananyi nagati kale waliwo obulumi biki biki bwe bityo kati webayogerera nti webambuuliza ekibuuzo nti ye yasaddaaka n'omwana wammwe akantu ako we kaaviirayo nti vidiyo egyo twali tugirabye ffenna nange kwe kukkiriza naye nga embeera yaliwo omwana waffe ng'afa ngimanyi mulina abaana bameka tulina abaana babiri ekitegeeza yali wa kusatu yes, first born last born yali last ye yali yafa bibye nga abaana bwe bafa nafuna olubuto oluweza emyezi etaano lutandika okuntawaanya nga luvaako amazzi tulukwatirira paka ku myezi omunaana omwana n'alemerwa nabanga takyasowakula ng'aweddeko amazzi nebamukugjamu kati bamubikako kitinzaali saawa nga ssatu omwana n'afa kati awo weyambuuliza nti omwana oyo wamuziika koyo omwana saamuziika kubanga nali mukoma te nali wakiso nali sobola kutambula ngende nziika enkeera ate era omwana oyo sisuubira nti aziikibwa mu buganda wano ewaffe omwana oyo abadde nga tannatuukaka oba afiiridde mu ddwaliro aziikibwa abakazi abakadde abatasobola abatakyazaala tebakkiriza mukazi akyazaala kuziika mwana oyo so newandibadde ovuddeyo era tewandiziise kati ekintu ekyo nze nkimanyi era bakinyinyonyola nava mu ddwaliro nga nkimanyi nga bakigaana nkimanyi bulungi nnyo so kati oli akubuuza nti waziika naye ate ng'agambye munnamawulire yandibadde ekyo ekintu akimanyi it is basic knowledge mu buwangwa kati bali eri bagenda okukola ebintu byabwe tebasooka kubisengeka oba kumanya ki so kati oyo gwe bakugamba nti yamusaddaaka kuba tewaziika naye ng'okyali mukazi okyazaala omukazi akyazaala taziika mwana oyo so awo bakuvuga mu supiidi kati wo gwe bagamba ke katambi kano nti yasaddaaka omwana nange ayagala kunsaddaaka kati ebyo kwe biva naye bambi buli kimu kyonna ekyayogerwa mu kamera naddala ebyo ebintu by'okusaddaaka ebyo biki mazima omwami Adamu yeyaŋŋamba mbyogere bwetyo kwagala okwejjako omusajja oyo nyina newe natuuka neŋŋamba nti njagala mu nnyambe netawuluzeeko omusajja ono
Buli kigambo kye nayogera mu kamera nakigambibwa omusajja oyo. Waliwo akatambike wansindikidde ng'okubira munnamawulire after recording the story ng'omugamba bannaye ebintu ebyo tobiteekayo byonna byonna byenakugambye byabadde bya bulimba otuuka ddi okubeera awo n'ogamba kati munnamawulire mukubira era yagamba ki kati ntuuka eno kubanga buli kimu kyali kiganye ne passport tebagituwa passport era adamu yagiremera ne kaakati yagirina yagirina okay. Agirina ngaani adamu wagambye adamu obbi kale tugende katutuuka eno era omusajja yasigala alemeddeko bwayagala ebiwandiiko ebyo nemanya mu mbeera eyo bayinza okukola ki nze nali manyiwe bagendera okuleetera embeera bamuleetera akatambi oba basooke bakamusindikire nti olaba bino kwegamba embeera eri ey'okutiisatiisa ng'amanyi weneejira akatambi kali kewalikodinga kali kakutiisatiisa bwe bakugamba tekagenda genda ku mikutu tugenda kaweereza mwami tumutiisetiise akuveeko era bo ne baŋŋamba tino n'omunnamawulire bamusasudde ssente bamusasudde kati neemanya nti mu mbeera eyo oyo yazze kutiisatiisa akatambi kituufu bakakutte naye bagenda tiisatiisa musajja kumbe bo embeera yaabwe batayiza sayidi ne sayidi ntuuka nkubira omusajja oyo adamu mugamba nti adamu mbadde nkusaba temugeza ne mukola ensobi ne muta akatambi ako kubanga okimanyi nti ebintu ebyayogerwamu tebyali bituufu adamu kye yanziramu yaŋŋamba nti nze ebintu ebyo sibimanyiiko kwe ate tobimanyiiko ate nga gwe kenyini gwe wayita omunnamawulire gwe waŋŋamba nti kampite munnamawulire tiisetiise omusajja ate kati gwe kenyini gwayogera ebyo obunkenke ne bujja obulala wayiseewo ennaku bbiri nga neesanga ku social media nzi olaba akatambi ku mutimbagano jjukira bakugambye byakutiisatiisa kati bivudde mu kutiisatiisa bigenze mu ggwanga lyonna yo baawo baamutiisatiisaaku akatambi kano nga kebakusuubiza baawange tebamutiisatiisa baleeta ekintu bakireeta direct ne bakiyuwa kiri ku mukutu awo ki ekiddako kati wetwamala okalaba akatambi ako baawange n'abagamba nti bange n'abagamba akatambi bakajjeyo bwe yabagamba bakajjeyo ne bamusaba ssente bamusaba miliyoni bbiri bamala omusaba miliyoni bbiri neŋŋamba nze kanjogere nabo soko lindeko oli atulaba era ajja kubuuza baawa amanya atya bano abantu enamba zaabwe ezesimu kwe ziri ku mukutu genda maaso kakati bamusaba miliyoni bbiri zakujjayo katambi kati nze ne mugamba nedda nze kanjogere ki nabo kanjogere nabo tulabe kati nze nga nze omukazi we nayogera nabo era ne mbalaga nti ntaawa ndi bubi nnyo banyambe lindako ninawe saagala kubuuka olinawo otambuulira kituufu baawa akatambi waakalaba yamanyako nti walikodinga akatambi wali wamugamba ekintu ekyo saakimugamba nakimukisa lwakimukisa kubanga nali era saagala akimanye kukikyaba nawo nali njagala akimanye mu ngeri ye nti oba bamuweereza nga ye bamutiisatiisa naye nga si ku wemwaddayo wano eno okwatagana nebbaawo wamugamba byonna bye wakola eri era nga n'akatambi akasuubira wamugambako nti munaye gye tubaddeeyo nalikodinzeyo akatambi nga kakwogeza bino ne bino akatambi yali takasuubira naye nga bamukubirako essimu kati ye n'alowooza nti era ebyo byakutiisatiisa bya bulijjo teyakisuubira naye diteeri zaabyo teyabimanya kati mulaba akatambi kali ku mukutu enda okulaba akatambi kali ku mukutu kuliko enamba z'essimu nga wetunoonya obuyambi
Kati bao nge kukuba kubile simu. Na, bao ya bikubuza ako gwe? Nyo. Mm-hmm. Abikubuza anti chichi. Tu watu osedi wano okumfuro musadasi wabantu. Nkanura maso binsobede. Ngo kanula vokanuzi. Tu wamubulira anti munaye bankase nkole kino ne kino. Naunga mu. Mm. Naunga mu ngo omuntu wanga nze kye nali manya te kyali kirala. Mm. Wanga bintu byansukkako. Mm. Ati uyekwa kuba kubira simu kubanga enamba zaabwe zaali waawo. Mm. Naye agara yogere n'omusajja mu Burundi nti munange ebintu byomwagize si bituufu. Mm. Akantu ako mbadde mbasaba mukajje oba mukajjeyo kubanga si bituufu bye muliko. Mm. Musajja n'akola ki? Waawo oba yagala tubijjeyo twagala sente. Mm. Era bagala babasasule. Mm. Kati bange kwe kujja n'angamba mara okungamba ebinsobera. Mm. Emugambo omanyi kye tuba tukola leka nze nganze kabikola leka nze mbakubira essimu. Mm. Namukubira essimu omusajja n'antwala wano n'antwala wali biki biki naye nga alaga ntasobola kujjayo kaki kantu ako n'ansaba ssente. Mm. Nti nze nganze nga bwe nzize nga musaba nkuba essimu. Mm. Agenda kunkendererezaamu era n'angamba amuwa akakadde k'ensimbi. Kukendererezaamu kuki? Baawo baamusaba naye ssente? Baawo baamusaba ssente yamugamba mbu okugyayo ebintu ebyo amuwe miliyoni bbiri. Oh, okay. Nemusaba nze kanjogere nabo tulabe. Mm-hmm. Kati nze ate ne bangamba mbawe akakadde k'ensimbi. Miliyoni emu. Mm-hmm. Kujjayo emboozi gye wakutte. Yes. Waliwo voice note gye wampeerezaako. Yes, nga eraga nti nno okubira munnamawulire omugamba bintu si bituufu. Yes, awo mu voice note yakugamba atya? Nanti kati yena. Wasaagala gikuba wano. Mu interview nkyagiterese maybe weneba yeetagisizza okkuba n'agikuba. Mm. Nangamba mbu nze mwandeese ne munzanyisa katemba wa mwoyo kati nze nabadde ngenda kukola. Mm. Era olowooza nabadde nsobola okujjawo nga amanyi nti katemba biki biki. Mm. Ngayogera waawo bingi sitakyasobola kuddamu. Mm. Naye nga nze kyekitegeeza ye yali akugamba. Mm. Omusasula ezo ssente ng'asinziira ku budde bwe yabawa. Mm. Gwe wamuyita? Ku budde nze si nze namuyita. Oli Adamu yamuyita? Adamu ye yamuyita. Mm. Namukubira essimu n'ajja. Mm. Okay. Kati gwakusaba miliyoni emu? Nsaba miliyoni emu. Mm. Ne mugamba miliyoni sigenda gisobola kubanga. Mm. Sigirina. Mm. Nga nze omukazi nja kuwa 500,000. Mm. Naye onyambe ogye ki ogyeyo ebintu ebyo. Mm. Omusajja nga atandika ate kanjogere n'abantu bange tulabe ekyokuzzaako biki biki kwegamba ng'olaba ebintu byakola si wakuteesa wabula ate muyaye buyaye. Mm. Okay. Genda maaso. Kati mwamaliriza mutya? Twamaliriza era ng'aganye sente zemuwa. Wali omuwa sente mmeka gwe? Nali muwe 500,000. Akugireyo akatambi? Anyamba nzigireyo akatambi ako kubanga tuswalukuse. Mm. Tuswaluse fenna. Mm. Mm. Omwami, ugwe, famire yo. Amasimu omanyi oba tonagenda ku mutimbagano kuno. Mm. Essimu yo eyinza obutakuba. Kasita akatambi kamala okufuluma wotegeera nti ensi yonna ebadde ekulaba n'atakubirangako myaka esatu akuba essimu. Mm. Akubuuza biki ebigenda maaso n'ensiima. Mm. Okay. So munnamawulire mulemagana? Nga tulemagana. Mm. Nga nange ensirika neŋŋamba nti engeri gye nazza emisango. Mm. Nenjiddiza mu kamera. Mm. Nina okudda ate mu kamera ntereeza erinnya eryo. Mm. Nze kabyogera. Nze kazza misango. Mm. Era ate nze nkomyewo enjimenyawo emisango egyo tegiriiyo buli kye nayogera kyonna mu kamera tekyaliyo nagambibwa kigambibwe. Mm. Mwami Adamu naŋŋamba njogere bwe nti ne bwe nti. Yo passport nayo era togirina? Tebaagimpa. Okay. Mm. Kati bye wali oyagala okugenda okukola? Bye nali njagala okugenda okukola. Mm. Anti yawo nga nkomyewo ew'omwami. Mm. Nga omanyi omuntu nti mwafunamu obutakkaanya n'ogenda. Mm. Nkomyewo ambuuza. Mm. Ekyali kikutwala ebweru wali ogenda kukola ki? Mm. Kiki kye wali osinga okwettanira ky'oyagala? Mm.
Mwara mwami wange nze mbera wakasikola. Sina na account mu banka nti no byabagamba abachala byakameza. Ebya sako. Eha. Sina nti kibina nti nkirimu nti nja kujjamu emitwalo 10. Naye nange nandyetaaza kaki akasente na nali nsinga okwagala ngende nti mbe nyumba zange nzitekewo. Nsobola okubanga nange nyina kye nfunamu. Nangamba kati byonoonya nja bikuwa. Okwekyusako na ngamba bwe mba mbadde ngenda kukola omwami akkiriza mpe byenjagala kati ate endagawa kubanga era naye eri kubonabona tewaliwo nti ojja funa sente za kumukeeka era waliyo abagenzeeyo ne bafuna naye waliyo abagenzeeyo ate ne baddanga oba bamenyesa omugongo obanga ki guba mukisa enewe tosobola gamba muntu nti nno togenda obagenda mukisa buli omu alina ogugwe era ne tusalawo ne tukkiriziganya nampeereza picha eri ku kkubo ekola sente eteya sente buli lunaku nampa amayumba g'abapangisa ekyali kisinga okunzita nange ng'omuntu neetereera era nenkomaera mu bufumbo naye era n'emyaka 10 ofumbye biba bikugwana bikugwana kati ogenda kumba ku ssimu ya bbaawo naye manye saidi ye ku mboozi eno. Your calling is on another line. Please wait. The Airtel customer you're calling is on another line. Please wait. The Airtel customer you're calling is on another line. Please wait. Hello? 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 Mzee je bale kosebo. Kale sebo najo ya kosebo. Kale, nze bampita Zanero. Ani? Zanero. Sebo. Ndi muna mauli le nkola no mkutu kwa baita da final channel. Sebo. Nina ano mchala. Agamba mchala wo. Anani. Bamuyita Patience. Asima. Sebo. Patience Asima mumanyi. Mumanyi sebo. Kati waliwo ensonga ze yakola ku era ku mawulire kyo bola bawo gambye bannange. Ne mmanya nti sika. Ndi bya yavye mawulire bya chakalanya ko da bya antabula dobwongo. Era kyo bola banso se ko ekanga ninga bannange. Kati mukyala Patience. Kuhulira sebo, kuhulira. Mchala Patience ono. Alaga nti nno yafuna obuzibu na mawulire nawe ne family members bo aze ku mukutu kuno kwetonda ye ng'omuntu. Nesebo, nesebo. Obetondera mu lwatu nga era we yakola emisango mu lwatu. Aze kwetonda mu lwatu. Era ngambye nga bwe yakola akatambi waliwo akatambi akabadde katambula nga kalaga nti mukulu oli musaddaasi w'abantu so akatambi ako kabadde azze okumenyawo halo nkuwulira sebo nkuwulira sebo nsaba otuwa ku budde. Ensonga za Ninsiima n'akatambi ke baali bakwogerako nti nno wali oyagala musaddaaka wasaddaaka omwana wo ensonga ezo zimanyiiko ki ssebo? Kaakati sinte ebyo nga bw'obyogedde sirituufu. Era ensonga ezo nzimanyiko kuba ne vidiyo eyo nagirabyeko era n'abagikola ndikukola nteekateeka ne looya wange abantu abo tubatwale mu kkooti kubanga banyonoonedde erinnya bononera famire yange erinnya enganda zange n'abantu n'emikwano gyange
Nanti obatwala mu koti na yegate. Obitwala mu koti ngate waliwone muchala wo mu video. Nayoge na musiba. Anti kakati omuchala oyo mulaba ebintu bino biwangu kubanga gye byava simanyi era yogera naye akubuulira ebyo nange bijje byajjamu ne gye byava akunnyonnyole nga ggwe kubanga simanyi oba muliwa oba omufunye oba yakunoonyeza oba gwe omunoonyeza kati gwegezaako akunnyonnyole nga buli gyajja kubanga kituufu mbimanyiko naye ebyo bijje byajjamu byali bitya manyi omuchala oyo twagenda gye twagenda nyinza obutakugiramu sitole yonna nga bweri naye nga twava ewaka ne tugenda gye twagenda emubende eyo nga tugenze kunona passipooti ye n'endagamuntu n'ebintu bye kubanga yali yava ewaka n'agenda yali yanoba nemunoonya nemunoonya okumala ebbanga nga munoonya infact nemuteekako ne mumawulire era nga munoonya nga bwona okubanga omuntu nti yagula twali tetumanyi waali amasimu tegaliiko bazadde be bamubuuza nange mubabuuza fenna nga buli omu tewali amanyi waali kati ndowooza bwe yatuuka eyo byeyali agendera ne bigaana embeera n'ekaluba n'akwata ekkubo nadda ewaabwe be bamuzaala kati omukyalo oyo bazadde be nkwatagana nabo era tukwatagana banjagala kankozesa ekigambo ekyo era bankubira nti omuntu wuno alabise omuntu wuno alabise azze yeereese yangu omukime era nenivuga emmotoka neŋŋenda entungamu ne mujjayo kati bwe yakomawo ne mubuuza kyekikutawaanya naŋŋamba nti yali ayagala genda bweru nitugamba wali ayagala genda bweru ng'odduka buddusi tewayogera nti oba ŋŋenda tuteese naŋŋamba nali nkimanyi nti tojja kunzikiriza naye nze waka wange nali jagalawo nensalawo ŋŋende ngaera kimanyi bwe naatuuka ebweru nja kukubira essimu twogere tube nga tukwatagana era bwe nkomawo komaka gange ne mubuuza kiki nnyo ekikubuto kikutwala okugenda okukola ebweru obukozi ba kimanyi ayagala ssente ng'alina kyagenderera nagamba ngu ayagala kuzimba nnyumba ateeko naye n'amayumba g'abapangisa agage nga yo omukazi olwo akomyewo avudde embuge yabulira agenze waabwe mukomezaawo olwo twogera yagala kumalawo mbeera eyo lwaki yagenda bwe yagamba ayagala ennyumba nemugamba byagala ajja bikolera era bwona oba oyogedde naye osobola omubuuza kubanga n'ennyumba namuwa amanyumba nagomu era bwona oba omubuuziza ajja kugamba bw'oba oli naye temanyi oli naye kati munyumba mugamba nti ennyumba zino yagala zikyusa zizza emmanyago naye kyenjagala kukola ti passipooti yo n'endagamuntu wabireka ewali ate waŋŋamba be baali baagala okutwala ebweru tukwate ekkubo tugere tujjeyo ebintu ebyo omutima gwange nange gube mumativu kati bwe twafuna olunaku nga nteeka abaana mu mmotoka nga tugende emubende twali tugenda awo emmotoka n'efunamu obuzibuzibu n'engitwala mu galagi ne tuvaayo leeti ne tutagenda kwolwo olunaku kati onaku obaddako enkeera ne tugenda nze naye ne mukoro wange ne tugenda emubende kikimeyo epassipooti n'endagamuntu nga ne muko muli naye okutuuka eyo nga ne muko tuli naye kubanga nze yali andaze nti abantu baabadde abeeramu bantu bakukyalo kyewaabwe era ne famire ye ebamanyi naye famire ye yali temanyi nti be bayina omwana waabwe kati nange okwagala okukakasa nti abantu abo bakukyalo nakwata muko wange ne musa mu mmotoka ne tugenda naye era bwe twatuukayo kituufu ne tukikakasa nti abantu be yali yabuliramu bantu bakukyalo kyewaabwe era nga bamanyiganye ne muko wange yali abamanyi kati nze n'abasaba ebintu bye bwe yabasaba ebintu bye ne bamuwa engoye passipooti n'endagamuntu ne bagaana ogimuwa kakati ne mugamba ati lwaki tebakubadde passipooti n'endagamuntu kyekikulu nagamba mbu abirina taliiwo kakizekyokakukikiriza ng'omusajja era nempakana ne mugamba tekisoboka ne mugamba tugenda kuba wano oba tugenda kubeera wano mubende ennaku bbiri kasite waka abaana baliko ababalabirira tewali kiwula waka nti babanabakyebeetaaga nga tebajjazwakisinga tetuddayo nga kisina ebintu ebyo kakati bw'agenda agamba omusajja oyo omusajja bamuyita Adamu oyo amugamba Adamu omusajja agambe bwati ne bwati kati Adamu ng'amugamba nti naye kakati wali ogenda bweru ebintu byo bibadde bitambula banno boogenda nabo babadde bagendagenda kati gwoli awo esiruwaza kati Adamu n'ateekamu omukazi oyo embeera ennemesa omukazi bwe gamba nti ankalane naye asigale mu mubende yakozesa ekyasi ye asobole okumutwala ebweru kakati omukazi olw'okuba yaliko puresa yakola miiro eyo gye yakola nze saagira abagimalayo nga bw'omanyi naye nja kulumwa naye nga nkimanyi etambula bwe nagiraba
champisa bubi nyo naye chamuisa bubi kati olwo mmalola ba video anzigira yo muri kimunga bwe kyali. Hello muzeyi Yesebo. Ya nsonyiwe muko simwe badde kutuseko. Obadde okyanyinyonyola ku mbeera eno. Badde manyito ba. Kakati simu manya omusajja munange bwe twagende mu bende Adamu ateekamu omukazi amugamba banno babadde bagenda wiiki ejja gwe kati oli wano weesiruwaze ogamba passport kuzikwata oziwa omusajja kisobola teekawo mbeera yonna omusajja ono n'akuleka n'addayo gwe n'osigala osobole okugenda ebweru. Kati ng'omukazi nga bw'omanyi nange olwedde nali mutaddeko pressure nti njagala passport ate olwedde n'ekyogenda ebweru naye yali akyagala n'agenda akola ekyo bano kye baagala akole kati bunayita owamawulire bweyayita owamawulire ne bagamba omukazi mbu njagala tukwate akatambi bwetukwate akatambi tutisetise omusajja oyo n'okubeera nti akwesonyiwa kuba ajja kunyiiga mu kunyiiga ajja kwesonyiwa beni tumutiisatiise n'omutiisatiisa kati omukazi olwo abinyinyonnyola ebyo abinyinyonnyola nga tuli waka amaze okulaba vidiyo mazolabaakatambika mugamba ate bino kubanza yali teyabingamba kakati ngamba bannange ngaekintu nga kisuse mutufu nayisibwa bubi nnyo bingamba katonda wange kiki kino genda olaba vidiyo ng'erabiddwa abantu abawerera ddala ddala kakati omukazi bwannyinyonnyole ebyo yaliwo abo ngambye tuyite mu bwangu nakkiriza nti yakozesebwa ensobi namunenya naye nengamba kakati kiki kyetuzzaako byonna ebyanzigira mwongo kugezaako okukwata simu enamba y'essimu y'abasajja abo yali kugundi okwo vidiyo okwo yaliko abasajja mune ngamba kubira essimu ambagamba nti ekintu kye mwakoze mwavudde ku ky'okukikola kati ngambagamba nti mbadde nsaba vidiyo eyo mugiggyeyo kuba bye mwogera si bituufu era ne mugamba ngenda mbatwala mu mateeka olwo kyekubagamba mbatwala mu mateeka nali mmaze okufuna baka kubanga omukazi yali ampadde amaanyi nkinza ebintu ebyo bankakabikake okubyogera era naŋŋamba ndi mumalirivu nesoti genze mu kkooti nakakibwa era eyankako okubyogera ne sitoro yonna nga bwe baagipanga y'ono Adamu naŋŋamba ddayo olaba evidiyo eyo ogyetegereze ojja kulaba nga munnamawulire oludde yayogeranga ebintu ng'oludde abimanyi yayogeranga ekintu nga si yambuuza no ekintu akimbuuza bubuuza nze muddemu kitegeeza baali bamaze okubimugamba kati neŋŋamba nti yeewe ekikyo bwe kyali embeera eyo neesookeyo kamala nigisawa bbali eyokunenya omukazi olabiki nemuga kati tuzizzaako ki kubanga ffe twonooneka omukazi olwedde tuli waka era nadda naye okuva emubeere twakomawo era ng'ali waka kati neŋŋamba kankubira abasajja abasajja bwe nabakubira nembagamba ekintu kye mwakoze kikyamu n'omukazi yennyini omukazi yennyini bayira we yasooka obbakubira nga sinabakubira n'abagamba mwaŋŋamba ebintu bino nze nabagamba temubiteeka ku social media kuba tebyaliyo omusajja lwali tuwayiriza muwayirize n'abakubira essimu bwe yabakubira ne bagamba nti kakati yogera ne Adamu kuba mmwe mwapanga obufere bwammwe mwatwonoonera obudde ffe twalina ebyokukola yogera n'Adamu mulabe kyemuzzaako oba kyemutusasula kuba twagala kusasulwa mwayonoona obudde bwaffe bikiri kakati nze ne nkubira Adamu bwe namukubira ne mugamba kiki kino kye mwakoze lwaki munnyonoona okutuuka ku kino ate omukazi mwakakamukako era akyogera mwamukaka kubanga oyagala omutwale ebweru kati Adamu oyo era nga yali yankubirako essimu ng'ayagala n'asaba emiliyoni ssatu n'ekitundu bumuwe ssente ezo bw'aleme kutwala mukazi bweru naŋŋamba yamugulidde tiketi yaka mu kitundu simanyi yamufunira viza kati ye kyatamanya ninaaba ng'agamba yanzimutaddemu olwedde mbu agende yankolosete emirundi ebiri yansaba emiliyoni bansaba emiliyoni bbiri okuggyayo vidiyo eyo vidiyo gye baakwata ng'ate omukyala yali yabagamba nti oba bakimanyi nti be bamufosinga oba baali be bamuwa amagezi ayogere mbuze mwesonyiwe muleke basobole omumuyisaawo omukukusaba mutwale ebweru era n'omukazi baamukwata akimanyi nti byakutiisatiisa kukangakanga kati ate bo ne bakifuula advantage bansabireko ssente mbumbawo miliyoni bbiri baggyeyo vidiyo eyo omuzungu kyayita blackmail aha omwami oyo ye Fredi abeera mu bende omukutu gwe guli ku YouTube baguyita Icon Media naye ye ali mu bende gy'asinziira gy'akolera emirimu gye egyo yakusaba miliyoni ebbiri aha ye yasindika Adamu Adamu azinsabe miliyoni bbiri
Okay. Kati nga Adam yali yasaba kodde milioni 3 n'ekitundu ndoza wali waiseo naku nga 3 emabega nga asabye milioni 3 n'ekitundu mbu ampe passport y'omukazi kubaya manya anti passport y'omukazi njetaaga nti bwe nabeera nayo omukazi tajja sobola genda gwebi kati nasaba milioni 3 kitundu mbu nzimuwe bwemala zimuwa simanyi nkole ne cancellation ku passport y'omukazi ya mitwalo 15 kati ne mugamba omanyi nti bwena ddayo eka nendigamba omukazi nangamba ayagala kukufera ssente talina ssente ze yali antaddeko yamugamba oba oliawo ayinza okuba nga yaziteekamu nangamba tekisoboka kati nenkubira mukwano gwange n'akebera passport ya mukyala wange oyo nga passport ya mukazi wange tefunanga ku visa yasi yonna kuba mu sisitimu bibeerayo kati nengamba omuntu bamugulira batya tiketi ate nga tafunanga passport manya nga talina visa ya kisoboka kitya nimmanya babadde baagala kumufera Adamu ne mugamba omanyi kisoboka aba agenda mu nsi nga teyeetaaga visa omukyala ye yali alagawa yali agenda Saudi eyo ndoozi olina oba ne visa olina okuba ne visa nengamba baagala kumufera kati Adamu ne mugamba omukazi mitwali kati bwe namugamba nti ebyo sente sigenda zikuwa waayitawo olunaku oba lumu ne batta vidiyo eyo ne bagiteeka ku social media kati omukyala nga tebannata vidiyo eyo yabakubira essimu n'abagamba ebintu bye mwakwata nze nali simanyi nakumanya nti baakwata n'ebintu kati yo omukyala yabakubira n'abagamba ebintu bye mwakwata tebyali bituufu temugeza era omukyala oyo bwoba oyogedde naye ajja bikugambabwendi kugamba ajja bikugamba yabakubira n'abagamba temugeza nemuteeka ebintu ebyo omusajja tebyali bituufu ebintu ebyo twabikola lwakigendererwa nga mmwe mwennyini mwe mwakinteekamu abasajja munaye ndangije balitewa ku social media mbakubira omukyala abakubira era yabakubira nga bamaze okugiteekayo n'abagamba mwakozesezza ensobi lwaki mwakoze kino na kino bintu sibyali bituufu musajja nali twali mwateekamu embeera epanga kino na kino abasajja nga basaba ssente nayogera nabo nga nze omusajja basaba obukadde bubiri omukazi nenkimugamba obukakafu obulina kuba kati tukoze nze eddoboozi eryo ndirina nga baasaba miliyoni 2 ndirina kati gye simanyi oba omukyala naye bwe yali ayogera nabo yafuna amagezi agabalipoodinga awo simanyi naye kyandibadde kirungi ojja mubuuza bw'aba yabalipoodinga nakyo kiyamba kuba naye baamusaba ssente kati ye ng'omukyala nangamaze kanjogere nabo kuba nze gwe baakwata n'ekituufu bakimanyi nti ebintu byali geta kupanga bukanzi bwe yayogera nabo ye yangamba mbu baamusaba emiliyoni emu ng'omukazi kati tugenda okulaba vidiyo etambudde abantu bagirabye amasimu bagankubidde ekyasinga okunzizaamu amaanyi oba kale yange lyayonooneka singa yo omukyala ng'agamba nti nakozesebwa bankaka olw'embeera gye nalimu ate tebandaga nti bigenda ku social media era ndowooza kyekimuleese ku mukutu gwange okwongera okukyogera mu lwatu kati ate awo mbadde simanyi oba ndowooza yafunye bamuwa amagezi kukola ekyo ndowooza ajyewo embeera eriwo naye nga bankoze bubi linnya lyange baalyonoonye nasigadde kutuna lutuzi n'ebikwata katonda n'essente zennyini ze babadde baagala essaawa eno ne banga nti mbawa 5,000 sikyasobola ziri olw'ensonga bannyonoonye kati ekiddako nange nade na pulaani yange yakugenda kubatwala mu mateeka eky'omukisa obulungi nti n'omukyala yennyini ayogera era aluisa omuntu eyamugamba ebyokwogera so mu bufunze kyekyo ky'obadde ombuuza ku nsonga eyo mpozi wena ekirala ky'ombuuza Justin mbadde njagala bukakafu kye nsaba ogenda kunsindikira ku maloboozi ago kuba ebiseera ebisinga tukola emirimu gino abannaffe abamu bayinza olowooza tubalwana so nina okuba n'obujulizi maloboozi nga yina okujjako ag'omukyala nga ayogera nabaawo simanyi oba yeye abalikoodinga gonna g'olina kasaba nga bakusaba ssente eyebeera blackmail guba musango ssente bazisaba wazibawa azinsaba yasooka yasooka n'asaba Adamu oyo Adamu yasooka n'asaba miliyoni 3 n'ekitundu ampe passport n'endagamuntu y'omukazi kati ngendo kinoonyereza nga omukazi tafunangako visa yansi yonna kati neŋŋamba ate bamufuwa batya tiketi neeraba nga tekiriiyo n'omukazi n'agamba tekisoboka kubanga nze ebintu yabigobangako ng'ayogera nange nze mbadde soogera naye ekyo nenkibuuka bwe nakibuuka ne bateekawo akavidiyo eyo vidiyo bwe nabakubira ne baasabye obukadde bubiri okugiggyayo ogambye Fredi ye Fredi muvubuka bamuyita Fredi n'essimu ze zibeerako okwo kubeera ku YouTube channel ye kweziri kubayira kwenna gy'essimu okumukubira ye Fredi
simanyi ngundi ye bagita Icon Media chano ye bagita Icon Media na yenga ali mubende yabira kale ogena kunsindikira ndi ye ndi nanga ndi dobozi ye omukachala yayogera naye nga nyamba nabanga yali coding amalobozi ge ogena kunsindikira ku linki yembozi eyo saati njigata mu aneno nga tukola kale tweyanziza sebo kati ensonga zino omuchala halo esebo ensonga zino omuchala adaze wano ku final channel akwetondere de family mulwatu so nange ngenda ziteekayo so wadeweka wekanyiza mawulire naye engedi kati ye jagamba nti yayononera mawulire ayina okudda mawulire era atereze wana abawo kyonna ekyedakisiza tujja kuba tukuwuliza nako buzibu kubanga nakimanya nti yakozesebwa ye singa munenyanga omuntu nti bamukozesa ensobi n'agikola naye naye fena tuli bantu tusobya okitegeera tuli bantu tusobya akaseera ke yalimu yalaba kiki kiyinza mutaasa mu kaseera ako naye ekyasinga okunsanyusa nti ye mu bigambo byenga ye ayogera nti bankaka oba bamukozesa ensobi kale bwe naaba nkwetaaze nja kuleetako mu kamera naye muzeeyi tumalirize Chris. Precious. Yes, sir. Bao mwetondere mulwatu. Yes, sir. Yeye mwamyani. Mpadde wi namba ya simu. Ye mwamyani. Mwami yoyo bamuyita Muteko Enoka. Muteko Enoka? Era mwetondera. Mulujudde lw'abantu. Ye namwonoonye nti musaba nsonyiwe kwakyo ekyayiseewo ate bali abakwata ebintu bo bakubira mulanga ki kubakati bawo yalina pulaani za mateeka nandisuubidde nti bisobola okugwa nga tebituuse mu mateeka abantu abo saagala nakuddamu bawuliza kubanga ensobi gye bankozesa nene nnyo Kale ffe tugenda tuteekayo emboozi yo aba yalabye eri asobola okulaba eno n'amanya nti obimenyeewo ne famire ya bbaawo naawe ne bategeera nti no wakakibwa si kituufu kuba tosobola kuba na muntu myaka 10 n'ogamba ate kati yatandise okusaddaaka okitegeera awo kitegeeza mbadde mu saddaaka mwembi egiba emyaka 10 oba poliisi egamba tosobola kuba mukyala wa mubbi n'otaba mubbi kale wadde kuda final channel binde no era nga bulijjo tubagambe emboozi bwe ziti zibeerayo mu nsi blackmail kituufu gyeri era tugenda kuba tugoberera ensonga eno okutuukira ddala okumanya ekituufu nja kusaba okufuna ku maloboozi ago gampe so that bino ebibeeramu okwerumba twabike oli kuda final channel binde no we out.